Era okugaziya enkolagana ezisobola okuyamba abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu Buganda ne Uganda okutwalira wamu, Katikkiro Charles Peter Mayiga asisinkanye abakulira ekitongole kya Bill and Melinda Gates Foundation ekisangibwa mu kibuga Seattle mu ggwanga erya America. Katikkiro ali mu ggwanga lino ku mirimu emitongole egy'Obwakabaka omuli n'okusisinkana abantu b'omutanda abawangaalira mu kibuga kino. Ensisinkano eno ebadde ku kitebe ekikulu eky'ekitongole kino mu kibuga Seattle kya America, era asoose kusisinkana ssenkulu w'ekitongole kino Mark Suzman omutakkiriziddwa kamera, oluvannyuma n'asisinkana Pauline Basinga akulira emirimu egikolebwa ku ssemazinga wa Africa, omulangira Samuel Katerega Ssenyimba omwana enzaalwa ye Uganda ono nga yakulira okukulaakulanya ebyobulimi mu kitongole kino yatembese abantu b'embuga era ekitongole kino. Katikkiro agamba nti ensisinkano eno ya muggundu kubanga ekitongole kino kiri ku mulimu gw'okuyamba abantu okuvvuunuka embeera ezitali zimu n'Obwakabaka bwa Buganda omulamwa gwe buliko, kale nga kibadde kya nkizo nnyo okuba n'ensisinkano eno. N'olwekyo twagala okulaba engeri emirimu egikolebwa Obwakabaka singa giba giwagiddwa ekibiina kino Foundation eno, ndowooza nti kisobola okuganyula ennyo naddala abantu aba bulijjo. Mumanyi engeri gye tulwanyisaamu endwadde nga malaria, mumanyi engeri gye tukubiriza abavubuka okukola, mumanyi kawefuge tuliko ewamwanyi terimba. Enteekateeka ezo ekibiina kino Bill and Melinda Foundation emirimu gye bavujjirira gamba abantu basobole okugifunamu. N'olwekyo gubadde mukisa gwa njawulo nnyo ku Bugenyi buno okuba nti nno tukyaziddwa abakulu bano, era bwe tunadde e Ssaabasajja Kabaka tugenda mumutegeeza byonna bye tulabye wano n'essuubi lye tufunye oluvannyuma lw'Obugenyi buno. Wano w'asinzidde n'awa abantu amagezi naddala bagenda ku mawanga okufuba okulaba nga bagendayo nga balina obuyigirize obumala okutendekebwa okumala wakati mu kukola emirimu n'obwesimbu, kubanga basobola okutuusa Buganda bweteba Uganda ku birungi. Bw'atyo ne yeebaza Omulangira Katerega Ssenyimba Samuel olw'okubangawo ensisinkano eno. Ekyo si kintu kitono n'akatono, era y'omu ku baddugavu abatono ennyo abakola wano mu Bill and Melinda Foundation. N'olwekyo kino kiraga nti singa abantu baffe batendekebwa ate ne bakola bulungi emirimu basobola okugenda wala nnyo. Kale ekifo kyalina si kikyeka kyaffe ffenna, kubanga ffenna tukyenyumiririzaamu. Nabadde njogera ku TV eno zebagita Diaspora TV, nebuga nti awo kubeera ebweru si kibi abantu baffe bajje emirimu gino bagikole, naye tojja buzi nti kubanga walabye Sam Ssenyimba akola mu ne Melinda ne Bill Gates, ote kubanga ozze ng'olina obutendeke ng'olina obukugu nga nabo bakwetaaga. Pauline Basinga akulira emirimu egikolebwa mu Africa asuubizza okubangawo enkolagana ey'omuggundu n'Obwakabaka bwa Buganda wakati mu kuyamba abantu b'omutanda mu ngeri ezitali zimu. Understand how to continue engaging with the foundation and also down the road we can try to see how we can make some connection with our Africa colleagues. I don't know, we've been all learning from Uganda for many years since the early. I was an HIV activist when I was in my university time, and I can share with you the person who changed my behavior, who saved me from not contracting HIV, is actually a Ugandan. Phil Lutaya. Era sebo katiki kwebaza etwebaza no HTwa Kauchi wetubadde tuliziganya naye ku nkola zino, era ne mukuru wange ekitiibwa Moses Mayanja. Tubasanyukidde nnyo, tubesiimye nnyo nti mwafisiza awakadde, era nga Katikkiro bw'ayogedde tusuubira nti mu maaso eyo mujja kuvaamu ebibala. Ekitongole kino kye kyayambako okulwanyisa obulwadde bwa polio mu ggwanga lya Nigeria, kyokka baakikola bakozesa nnyo obukulembeze obw'ennono obwa Sokoto. Ono nga mu mwaka gwa 2019 yakyalirako Ssemunywa, era ye yali omugenyi ow'enjawulo ku mazaalibwa ge ag'omwaka ogwo. Bill and Melinda Gates Foundation yatandika mwaka gwa 2000 nga wetwogerera etadde obuwumbi bwa ddoola obusoba mu mukaaga mu byobulamu, ebyenjigiriza, ebyobulimi, abakyala, abaana n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo, era be baddukanya kampuni ey'ebyuma bikalimagezi oba biyite kompyuta eya Microsoft. Olunaku olw'enkya ow'omu mbuga asitula okuva mu Seattle Tacoma okwolekera ekibuga San Francisco okutuuza abamu ku baami ba Kabaka abaakalondebwa abajja, era omulimu gwe gumu gwagenda n'okukola mu kibuga Los Angeles nga tannagenda Boston mu kulamaga kwa bannayuganda abawangaalira eno. Mark
Jackson Kasule ne Stella Nandaula, BBS Terefayina, Ageesigika. Akongezeko na kuruwalira